Kalama TV nga bulijjo ku nkomerero y'omwezi ebizibu ebisinga oba meseji ezisinga okufuna bibeera bizibu bya ssente n'ansasula. Kadaamu olwaleero bwe tugenda okubawa agamba nti nno abadde abanja miliyoni 3 boss we amusasudde 90,000 ate nga agenda kubawa agenda akole mu nnyumba endala. Mulimu bakadaamu abo ababeera nga bakola mu mayumba ag'enjawulo n'abeera nga wanayinza okolayo emyezi 4. Waliye 3 wali miezi 6 bwe batyo kati bw'okkirizanga bakadaama bwe batyo tubawa amagezi nti tokkiriza wadde n'omwezi n'ogumu kubeera nga bosi wagamba nja gukuwa oba tewabaddewo ssente. Bw'obeera nga ogenze okugyayo omukozi mu kampani olina okumanya nti ssente zibeerawo. Omuwarabu yenna talina kugamba nti ssente teziriiwo lwa nsonga naye tosobola mugamba nti asigenda kukola. Bonga asigenda kukola obuzibu obutandikira kannaffe tubagamba nti naye kasita agamba nti ssente ziriiwo naawe obuzibu bulina okutandikirawo. Ddala abantu abakola myezi 3 myezi 4 myezi bwe batyo nebakujjayo nebakukyusa mu nnyumba ndala omusaala tekubeeramu kuteesa. Bw'ono ogamba nti ojja kugumiikiriza n'oyagala ogambe nti n'ojja kukola ekisa era ojja kuviiramu awo abantu bonna abatamanyi kye baagala ng'ogenze ku mulimu ogwa bakadaama viiramu abo. So kadaama abadde abanya miliyoni 3 bamuwaddeko 90,000 ate nga n'ennyumba yagenda givaamu agenda akole mu nnyumba endala kati eyo ssente agenda zifuna ddi? Kasooke tukiwulirize emboozi eno nga bw'eri naye nga manya nti kadaama wenna bw'obeera ng'okola mu ngeri eyo n'okolawo emyezi bwe giti n'ogenda mu nnyumba endala tokkiriza wadde n'omwezi n'ogumu kubeera nga gamba mbadde siinawo ssente nja kuzikuba kuba omwezi guno gujja amanyi ate nga kyali badde beta n'emyezi gino wano bankola myezi 4 nkola myezi 5 ssente zino bazikusasula mulundi gumu nyuma ya nti ngenda kukola myezi emeka nti myezi 4 ssente zona muzitaye ku akawunti nze ngenda kukola nyojja n'okikuba emyezi 4 naye bw'abeera nga takusasudde ssente ezo kitegeeza nti emikisa gy'okubeera nga takusasula gye mingi. Ogamba omukazi okuza ku office akugamba nze nkuweke omusajja abatitabeerawo naye ate kati waali